Sirina chendi bwemba sirinawe ninga ekipapula ekitwalibwa empewo era bwemba sirinawe ninga endiga etalina nsumba neetaaga kwe okusomoka ennyanja mugana amayengo simalako era nindiridde nze ondage ekkubo ery'obulamu kyova olaba nyimbira gwe omutonzi kubanga onkuuma nontasa kyakwetaaga lubeerera era kanvuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kwerimba bwe si kwebaza olw'ebirungi byokola nja kwebaza nyimuse emikono nkusinze fukamire ku mavivi Yesu webale nja kukwebaza nyimuse emikono nkutendereze fukamire ku mavivi Yesu webale kyakwetaaga lubeerera era kanvuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kwerimba bwe si kwebaza olw'ebirungi byokola kubanga process
bazadde baffe we batuzaala kubanga process y'okubyejjako teba ya lunaku lumu tuba tulina oteekamu amaanyi mpaka woobikutula. Amina. Buli muntu akwate sapuleyi ye mu ngalo, gikwate bwoti mu ngalo kuba tugenda kulwana olutalo. Buli muntu akwate sapuleyi ye mu ngalo. Abamu tebalina nno sapule, abamu tebalina sapule.
Fena bina sapule. Wanji. Kalo mudali. Wakati gulwani sachi. Wanji sayirizi. Wanji. Sala. Bwe muntu akwate sapule mu ngalo yange yino. Jiwanike goti mu ngalo. Abalala mwesiga ki? Abalina sapule nga tuliwo batono. Mirembe Maria. Fena twogeze maanyi tukitise maanyi. Mirembe Maria. Fena tusubiriza amaaso tekukyasiri kikwetere nti ngenda kwokya sirina mafuta. Tuwa mukisa gwo. Bwe tutamanyi tuyambe tubiyige ate bwe tubiyiga tubikozese maanyi n'amazima na bwesige tusobole okuby'omwoyo ate n'ebyomubiri. Mirembe Maria. Mirembe Maria. Tugenda kutandika okwegayirira. Amina. Era Mukama musaba akuwa amaanyi, akuwa obuvumu, akuggyeko sitaani w'otulo bwe yayinza okulemesa okumalako obulungi essaala yaffe, byonna bitutambulire bulungi. Ekitiibwa kibe ekya paatiri. Ekitiibwa kibe ekya paatiri. Ekitiibwa kibe ekya paatiri. Tuwanike emikono gyaffe egya ddyo waggulu nga tuzibiriza amaaso tugambe nti ayi Mukama. Sibawulira ayi Mukama. Olwaleero tandika olugendo lw'okwenunula. Kyogeze maanyi nti tandika olugendo lw'okwenunula. Tandika olugendo lw'okwenunula. Ebyankolebwako bajjajjange. Ebyankolebwako obukojja. Olwaleero ntandika olugendo lw'okubivaamu. Kyogeze maanyi ffenna nti ntandika olugendo lw'okubivaamu. Birowoozeeko mu kasirise muwanise omukono mukate mu kifuba obirowoozeeko ebyo byakolebwako. Byonna birowoozeeko ebiyinza okujja mu kifaananyi kya Katonda. Birowoozeeko. Teeka emikono gyaffe wansi.
Gamba muno nti mulimu amaanyi. Sibawulira mulimu amaanyi. Mu musaayi gwa Yesu. Kyogeze maanyi emirundi 5. Mulimu amaanyi mu musaayi gwa Yesu. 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 Tukiddemu nga twongera amaanyi, nga tuddamu n'amaanyi, era nga tukowoola amaanyi ago gakke, nga twogeza amaanyi nga bw'okutula nga tugamba nti mulimu amaanyi mu musaayi gwa Yesu. Tutandike. Mulimu amaanyi mu musaayi gwa Yesu. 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 Mulimu amaanyi gwa Yesu. Njagala tugenda yimba ekintu ekyo naye nga tukiyimbisa maanyi, nga tukiyimbisa nga tukiyimbisa sibawulira sibawulira bw'oteefaako oviiramu awo. Gamba muno bw'oteefaako oviiramu awo. Siziwulira engalo siziwulira. Mulimu amaanyi sibawulira. Mulimu amaanyi sibuwulira. Mulimu amaanyi mulimu amaanyi. Engalo ez'amaanyi. Juwanika ebirimu oyogeze n'amaanyi nti jangu omusaayi gwa Yesu. Jangu mulamu bwange. Jangu mirimu gyange. Mu bizinesi yange. Mu byange byonna. Mbeere wanjawulo. Kyogeze maanyi. Kyogeze maanyi. Mukama tuli wano tuzze tukunoonya. Yesu tuli mu maaso go, tuzze tukunoonya. Wanika emikono waggulu tokoowa tugambe. Tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Yambe Mukama tuzze tukunoonya. Tuli mu maaso go. Byafo biraba. Tuli mu maaso go Yesu,
Mikono jimwe waggulu. Amina. Tutuleko katono. Omukama mulungi. Omukama mulungi. Obudde bwonna. Bino bikulu. Leero lukulu. Engalo tusuze mu za Yesu. Amina. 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 Yesu.
tugenda